Aguddewo omukutu guno na wakati mukomiso yeyembera ero wagenda masono kubanga tulaba cheno awobideko ku bantu ayaniriziddwa honorable David Kabanda mwamulabako wali e Kasambya awerekeddwako omukulu Balgahare Baram Aten ate n'abaka ba parliament n'abantu abalala abali wano mu kitundu kino so yeyembera omuzikirize anja kubanga mbabulira enteekateeka endala wagenda masono kubanga atulaba ku Soul TV sobigo ba staff abagenda kubanga bamwaniriza agwa tulaba ku Soul TV enteekateeka zino zona twagala tuzikutuuseeko nga betu abasuubiza tomukolo guno tugenda kubanga tuguba tusako live ndabyeko wano Honorable Michael Mawanda yali omukubaniriza jeno era nga bagenda kubanga Aguddewo omukutu guno nga bwulira ekigenda maso wagenda maso nokubanga tulaba tuli ku mukolo gwe bayita Lukundo Egumewo gwatumibwa Lukundo Egumewo wanekabale n'ekigendererwa ekyokuba nti jeno yasobola okubanga Aguddewo boda ye Uganda ne Rwanda zezenteekateeka zino zonna njagala tuziba tuseeko nga benaabasuubiza nti tugenda kubanga tu broadcasting event eno era jeno agenda kubanga Thank you very much. Abakabare mwena nabaramtsya mugumeno mugura Hills FM 100. Mwebare mnonga. Mwebare hangara muziki nukaba hangara Uganda hangara kabare. Mwebare kukunda banya Uganda. Mwebare kukunda abanya Kigezi. Mwebare kunonga ruhanga barinde. Mwije mkoro gwetu. Nino mkoro erizoba mwije mwinji. Shortly, we'll just go shower to officially be the first visitor here. And visitors were booked. Uganda ne Rwanda usubalaza tujunga be surprise left era ngabolaba ekigenda maso timu ya feyo kubiri ateyo eri ku ground wenyine tugenda kubera emikolo era ngenteekateeka zonna twamaze dokubanga tusettinga bulungi kubanga tuziba tusako yagwa tulaba ku Soul TV atewo it has words of inspiration general if I may read for everyone it reads Dear General MK, commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. This is from Proverbs 16:3. This is from Hills of Fame today. Keep this summer with them and visit us. We treasure this visit, and we are praying for you. Atulaba ku Soul TV ajeno bwatyo gajeno obwagazi n'obuwagizi naddala abavudde wali e Rwanda kubanga nabo baagala kusala ekubo okujja enekabale ate oluusi boda bwebanga nzigale kibeera kizibu nabo kubanga basala efaananyi byabwe biriko ekifaananyi ekya His Excellence
baina ke bifananyi ebya Paul Kagame baina ke bifananyi ebya Ssentebe wa district ye Kabale Nelson Nshangabashija nebelala bingi so ezenteekateeka eziriwo gawe mulaba ezo bus ezifudde wali e Rwanda okubanga zijja ku mukolo guno ndabako nabe byokwerinda event atenga ujja kuba gwa kagwa then His Excellency Paul Kagame yasobola okubanga ayita General Muhoozi Aguddewo asobola okubanga amukyazaako n'okumukolera akabaga akamazaalibwa ge era zeze nteekateeka ze tugenda okubanga tukutuusaako abamu bajaganya amazaalibwa gano ate abalala abagenda amaaso n'okubanga bajaganya olw'okugulawo boda ekibuga Kabale kyonna bwe twogerera kyo nnyinza okugamba nti kiba kisazeeko buli woyita wonna buwagizi bwe balaga era tebateekateeka ugitano na mosikina rikavana ateka mwe sento. No! Ntukosa sento zitu kumwele kalavu. Even now kwa kutereba hurayashe mererwa. Because ntu mfiri inga. Mfiri inga general mosikina rikavana. Okay. Mwebara mnonga Sol TV. Tuyanze gendoza mwulide. Chintu chimucho kache basa. Tila mwibina ebiwagira general Muhoozi Aguddewo. Kwe tolora eso ndazona. Tuze tuwalaga na mikoloja general. Ida awe mabega wiche wende. Aya sobolo okubanga achala ko mbitunde ebyemobende awe kasambya nga honorable Daudi oba David Kabanda yabade